Nzikiriza ne leero nkwanirize mu kitundu ekirala eky'essuula yaffe endala neevumbulira ebyankaabya mu kitabo kyaffe kino Ogwalo Nkeesalukya ekyokubiri. Mpozi okukujjukizaako ekitundu ekiwedde twabadde mu ssuula akatamiivu kambotolera ebibuzaabuza mwe twalabidde ng'akatamiivu kaggula olutalo ku munnaffe nga kamulanga okukatomera. Era tujjukira byonna bye kaamulangidde omwabadde n'okwogera ng'omusika wa Ssekitto bwe yali yafa. Era kino kye kyasinze okubobbesa munnaffe omutwe kuba ayitannaba kumanyaako nti mukulu w'ekibirige yafa. Ekitundu ekyo twakiwunzise Kawooya asazeewo yeekolera okunoonyereza oluvannyuma lwa maama we okumugamba ng'ekituufu bwe baalina kye batya okumugamba. Katuviire ddala awo tweyongereyo n'ekitundu kyaffe eky'olwaleero mu ssuula eno neevumbulira ebyankaabya. Mmange ng'amaze okumpa olukusa okunoonyereza nzuule, enkeera olwamala okulimako akalimiro saakafaako ne nkwata ku lidde ewa mukulu wange ng'empale ngifunyiriza mu ntumbwe ng'eyeetegekedde olumeggana. Nagenda mutegekedde enkumuliitu y'ebibuuzo omwali n'ebyo bye nnali neekakasa nga si waakusobola kubinziramu. Ennyumba ye yali yagizimba munda ddala okuva ku kkubo, era ng'omuyise kizibu kumanya wadde okuteebereza nti gye wayali waaliyo abeerayo. Mpozi ekyali kiyinza okumala gawa endowooza eyo ke kakuba akatono akaali kakkayo, wabula nga nako tekamala kukunnyonnyola kubaayo kw'amaka. Anti n'omuwafu mu lukande gusobola okuba n'akakuba akagukutuusaako. Olw'okuba nali ndudde okugendayo, kyenkana n'akakuba akaali kawetayo nali neerabidde awatuufu we kasimbuka. Naye wadde ebbanga lye nali mmaze lyali lisobola okunviirako okwerabira, naye teyali nsonga eno yokka eyampugula nsooke mpitewokko. Anti nako kaali mbudde buno kazise kyenkana kwagala kusaanirawo ddala. Era singa si muti gwa muziro ogwali mu maasoko katono okunnyamba okujjukira, nali waakukaluubirirwa kuzuula. Naye engeri ggwe gye nali ngujjukira nti okugutuukako walina kusooka kuyita ku kakubo kali, kyannyamba okumanya nga nali nkalesse mabega bwe ntyo kwe kuweta. Nga nkalabye neekangamukko ne neebuuza ddala guyinza kuba musango ki ogumuvunaanwa ekyalo kyonna kituuka okuzira ewuwe kiviireko n'ekkubo okuzika obwenkanidde awo. Era na kino ekibuuzo ne nkigatta ku nkumu bye nnali mwetikkidde. Okukkayo nawenjula bikonzikonzi, lucwampa, mpozi n'ekafuga nkande ebyali bisibaganidde mu kkubo, n'enzika naye nga mpulira bye neefumiitiriza binzitowerera. Wabula nga sinnaba kutuukira ddala, omubiri gwanneesisiwala ne nfaanana ng'afunyeemu n'ensisi. Wabula embeera eno teyamala bbanga ne nvaako era nange ne nziramu okukka. Mu kaseera kano nali nnyongedde okufuna enkenyera nga ne bye ndowooza sikyabiggusa olw'ebirowoozo ebyali bintala obutazi. Nga mbulayo ntabutantuuke, nasooka ne nnyimirira nga ntunudde ewaali eyali efuuse ekifulukwa wamma amaanyi ne ganzigwa. Ebirowoozo ebibiri bye nafuna ekyasooka okunnyanguyira okukkiriza n'okugumiikiriza kye ky'okuba nga ne munnaffe naye embeera ya kuno yamusukkako n'adduka ekyalo nga nange bwe nali nakola. Obanga wano yali yasengukawo n'asenga ewalala naye nga ku kyalo kye kimu. Gw'ate lwaki maama yandiŋŋaanye okujja ewuwe ng'akimanyi nti kuno yavaako. Ekirowoozo ekirala ekyokubiri ekyali kyetengeredde nali saagala na kukirowoozaako, wabula nga nkiwulira mu mmeeme gye nali sirina butandikiro kugigaana kulowooza bw'etyo. Nga ndabye bino, nali sikyalina nsonga kunnyongerayo kuba ebibuuzo bye nalina saali mwetegefu kubibuuza nnyumba eyali efuuse kyenkana ekisu ky'emijjongozi, amafulungu, mpozi n'ebirala ebifaanana biti. Ate nga nange ne bwe mbyebuuza sifuna kyakubiddamu.
era nasalawo nzire ewa maama wadde yali yansabye mbimuggyemu naye atali ye ddala nali wa kubitegeera kuva kwani. Wabula mba mpeta ate enkofu n'ebuuka okuva ku ludda lw'enju olulala olwali lwawukana ne lwe naliko. Saali na nsonga kuntwalayo kuba yali ebuuse okugwa ewala gye nali sirengera na kulengera. Wabula bwe najjukira nti nazo zibiika ne nsalawo mmale gatuukawo gw'ate waali walakyawo. Nakkawo wabula ng'obwongo era tebunnanteeka wadde. Nga ntuuse bwe nateebereza nga we yali ebuuse natandika okumagamaga okumpi n'ebbaliko tomanya nga laba bwe gabaawo. Eddakiika gye namala sirina wadde ekyekuusa ku ggo kye nalaba bwe ntyo ne nsalawo neeyongereyo nga ntandise okulowooza nti yali esobola n'okuba empanga oba nga nayo wano yali yeggamyewo musana. Nga nfaanana apondoose nawe tanzire ewaka wabula wakati mu kusigala nga mmagamaga bwe ntambula nalinnya ku kigogo ekyali kyavunda n'enseerera n'engwa mu bisanja ebyali byakalanguka ne bireekaana ng'ebiriko aduumira. Ebinyonyi ebyali okumpi byekanga ate nange ne binkangiramu. Anti nga naakagwa era nga njaayaana okuyimuka ng'eyeetangira okulawa nga ndi ku ddimwa, enkofu endala yabuuka kyenkana okuviira ddala ne we nnali ngudde. Amazima eno yankangira ddala era okwagala okuwulira omutima bwe gukuba nalina kukwata ku ntumbwe anti olw'okutya mu kifuba gwali gudduseemu era ekiwummulo gwakifuna mu kugulu mwe gwasinziira okumpakuukirira ng'ogw'emmese saako n'okunzigunda ng'ogw'enjovu. Engeri eno we yali evudde gye nali neekakasaawo nayimuka ne nsemberawo butereevu wabula ng'essangwe akafo konna likamaamidde. Nafuna ekitindi w'enjula endizza erudda nga neekengedde okuliwa enjuza engalo temubaamu ekizinze enkata. Wabula nagenda okuzuula nga kirabika lyali lyamera ku bikata bya ndaggu naye saakomaawo ne nnyongera okunoonya kye naliko. Wabula nga nkyalimu olwo okuba ng'eyeetegereza nga ndaba byempita ebikata by'endaggu bikyukanye okufaanana amalaalo gennyini. Nayongera okuwenjula nekkaanye kye nali ndabye wabula kye nazuulira wano kyankuba olukwagulo ku mutima olwanjijiirira akaseera. Anti eyali yakateebereza amalaalo ag'emirundi ebiri nagenda okulaba n'amalala abiri nga geegolodde okuliraanira ddala ge nali nsoose okuzuula. Ku gano abiri gaali galaga nga g'abantu bakulu naye ng'amalala abiri go si maggumivu bulungi. Nafaanana awunzeeko oludda wabula ne nsooka ŋŋaana okukkiriza byenna ebyali bimpunzizza kuba ekituufu byali tebikkirizika. Era namala kwetegereza kumu ku misaalaba ne ndyoka nzikiriza ebyankaabya. Anti bwe nagulaba nga guwandiikiddwako erinnya lya mukulu wange mu nnukuta ezaali ennene obulungi obuteetaaga asoma kuzekkaanya nnyo okuzitegeera, obubakkobakko bwankikinala. Abiri ku gano gaali g'abatabani be ababiri abaali baagabana ku bulungi bwa jjajjaabwe Ssekitto kitaffe omugenzi. Ate amalala gaali ga mukyala we, ensigo yali etenda obulungi, obukozi, empisa n'ekisa wabula mu kaseera kano nga yasigala mu nfumo. Nakkakkana wansi ne ntunuulira amalaalo gano wabula nga kyempulira kinsinza emyaka. Okusoberwa, ennyiike, ebirowoozo n'obulumi bye nalimu mu kaseera ako tebyaganya wadde ettonde ly'ezziga okunva mu maaso kuba nago nali ndaba tegamala kunnyonnyola kika kya bulumi bwe nalimu. Gw'ate bwe babanga ne gwe bavumye asobola okukaaba kitegeeza nange okukaaba obukaabi kiyinza obutajjaayo kika kya bulumi na kunyolwa mwe nali. Era eddakiika ennyinziko ze namalaawo amaaso nali nga koppula bukoppuzi ntyo nga gwe banyazeeko eby'omuwendo mpozi n'okwemagaza ng'omubi ayita mu lukale.
Oluvannyuma nasalawo nve mu kifo kino, wabula natambulako katono ne mba ng'akendeeza ku birowoozo, olwo obusimu bw'amazigo obwali bwekuluntazizza ne bweggula bwe ntyo ne ntema omulanga ogutaaliko asaasira. Amaanyi nga gampedde nakkakkana wansi w'omupeera ogwali okumpi awo, era mu kaseera kano gwali mu kwengera. Kale amakookootezi agaali gazze okweriira ku mapeera mu go mwe gaasinziira okunjeeyereza nga bwe nsikondoka. Nakaabanga nnyongera okunyiigira mmange na bonna abaali beekobaanye okumu naye okunkuumira mu bulimba. Naye oluvannyuma nafaanana abejjeerezezza, kuba nakimanya nga ne bwe bandibadde bambuulira mu ntandikwa kino eky'okukaaba era kye nandikoze, naye era nga mbeemulugunyiza. Nga wayise essaawa kyenkana n'okusoba, naye muka we nali nkaabira agajjulujjulu, n'enzira gye nali ndesse amalaalo kakasize ddala nga ssaali mu tulo. Era oluvannyuma lw'okukakasa neewaliriza ne nsejjera mpola nga njolekera ewaka nviire ekifo ekyali kijjudde ebijjukizo by'ennaku eyitiridde. Ampuliriza, bwe tutyo bwe tufundikidde ekitundu kyaffe eky'olwaleero, era essuula yaffe neevumbulira ebyankaabya bw'ekyo bwerabise. Mpaka omulundi ogunaddako era bwe tunadda n'ekitundu kyaffe ekirala mu ssuula endala, twongere okumanya biki ebyaddirira. Atakuumira mpeera nga bulijjo nja kumusaba bankuumire. Mubeere bulungi, mweraba.